Ogenda ku receivinga message ng'obadde mu programu esindikira omuntu yenna ssente ng'eyo message ekugamba send that money on so and so enamba bagikuteerewo under names of so and so. Kimbaddeko olwaleero mbadde nnyina omuntu gwe ngenda osindikira ssente 12,000 olwaleero kati mba ndyawo ne ndisivinga message ku simu yange ng'engamba send that money on 07 namba nagiteeka ngenda bateerawo kagundi awo mukalabi under the names of Manga Dalena oba Zindabi oba Ntambi something like that mugenda jirabao. Oshaye ni ngamba ye ni ngamba uno muntu ngana mugenda musindikira sent ye rwacha anteka ku pressure. Anyway ni ngamba kanzi sindike kasaziba deko ku simu ni nkwate simu yange ni ntandika okutaipinga enamba mangenda okusindika sent. Mutima ne gusoka gana eso okuleke. Ndagusindika olugalo ne lugana. Olugalo ne lugana ne ngamba ngamba chichi. Ne ngamba why soko kubirono omuntu. Oja gendo sulane mitwa. Nero muyaye. Ezata ayeye ezata yobuyaye tedika. Ne ngamba ne nkasolinga message kandi na mukubo emaruka zitawo. Ya soko jikaso mukubire. Ogeno kubira omuntu gwe madengendo sindikira sente. Mubuze nti gwa sindise message. Nangamba leka chaze. Nangamba basindikira no guni mbadde manyi gwo kubanga gwe mbadde nyino sindikira sente. Ngengamba msimama nangamba chaza manya gango gamanyi. Nanga tokola so bichaze mpa sente zange. Nangamba hey! Gwe ngezo kwade simo jikubako. Ngo munda kwa ate ngechisimu techita mnchi spam inzao na nchi blocking au. Nchi syndicate mguni mu Airtel. Sipa jiru wachi binebi nitu abantu binebi namba namba Airtel. Tami blocking au kuwanga vinji vitu tawanya. Kati omuntu mazima changu nyo omuntu okwa ukana ne senteze. Mkasera katilu kati imagine omuntu lia ina milioni ye. Agenda jisidikido omuntu wa omuntu weyo nga yeta bimanyi mchalu. Na agenda kolenso vina azi syndica. Ngambie abayenga bakozesa timing abayeba timinga yetafuddeyo kasasi nikanga 10 mubamu omwa badagendo sindike sente nakole nsobi kati imagine owa milioni ye da omuntu wayokana nakasente ke mweberere mu